Kasasiro kye kimu ku bintu ebirudde nga bibonyaabonya abatuuze b'omu divizoni y'e Kawempe ng'onaze amansibwamansibwa mu bifo eby'enjawulo gamba ng'emyala wamu n'okwetooloola amayumba g'abantu. Kawempe y'emu ku divizoni z'ettaano ezikola Kampala disitulikiti era nga ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti ewedde nga 31/3 mwaka gwa 2023 ekitongole ekitwala Kampala ekya Kampala Capital City Authority kyawaayo ebimmotoka 10 mu divizoni ez'enjawulo ezikola Kampala ziyambeko okusombanga kasasiro mu bitundu eby'enjawulo okumutwalanga mu bifo gye bamukungaanyiza. Era nga bino 3 ku byo byaweereddwa divizoni y'e Kawempe ssaako n'ekimmotoka ekiyoola kazambi. Kino kivudde ku kasasiro abadde asusse okumansibwamansibwa mu ggombolola eno ng'abantu beesuulirayo gwannaggamba nga munetamu kakutiya nga bamusuula mu mwala. Mmeeya wa Kawempe Emmanuel Sserunjogi asanyukidde nnyo embeera eno. Kulwana nga tulina emmotoka 3 ng'ate zino zonna nkadde nga buli kiseera zibanfu. Olwaliro tulonkinze loole empya 2 ze tutaddewo tuteekawo n'ekimotoka ekipya ekyogenda okukola ku kazambi. Era wano we yasinzidde n'agamba nti baakussaawo ennaku kasasiro ono lw'anaakungaanyizibwanga ku buli kyalo. Ennaku tugenda kubeerako n'omuluka nga kino tukikoze olw'okubanga tumaze kizuula nti enkuba kati etonnya mu mbungi ennyo ate ng'emyala gizibikira olw'ebisaaniiko. Ono ategeezezza nti buli muntu waakuggyibwangako kasasiro ssaako ne kazambi ku bwereere nga tebataddeemu yadde ennusu. Agenda kuba nga tumubajjako ku bwereere. Ono era akubiriza abatuuze okujjumbira embeera eno wamu n'okutwalanga kasasiro ku bimmotoka olwo basobole okutumbula obuyonjo mu divizoni y'e Kawempe. Ffe nga kye tubeetaaza kyokka gwe kumuleeta mmotoka weegenda okubeera ng'emujja. Namugenyi Winnie, MRU TV.